Mugabe tumulu nyamuwe Kuhanga yuwa ya kulago mkwalo Mutomu wakuwa musangu Mwende chavula kukumu udamuja Simiga laya Mugabe tuze tukulagante ngoe zimala nezuko mau Na dale ngoe zaali woku mirembe jenkaga Bwegu tionno nenviri tuzira bienga zise Zijja atera nezikomawo enviri ezaliwo ku mirembe gy'enkaga tuzirabye nti kakati zate zisinze okubeera nga zettanirwa nnyo ensangi zino edda omuntu yasalanga enviri oba oliawo twagambanga nti yayagadde kubeera nga kyusaako ku ndabika ye era nga mu kino basalanga enviri ezaali mu designs oba ziwandiise styles ez'enjawulo nga munonno abamu baateekangamu obulayini oba ziwandiise laama abalanga bakwatanga puff oba gwe gy'oyinza okuyita afro ate nga n'abalala baateekamu shapes oba designs ez'enjawulo kakati nno bwe guli ennaku zino enviri ezo tuzirabye nga ate zigenda zikomawo nnyo era ng'esinza okwettanirwa kwe kumu mwe muli ne zino tetugenda okubeera nga tukulaga Nago chest you be sensing Olumula makonda kusika yenkopola Your body body electrifying Baby you the blood bank Yenze Dracula Okongera ko ku nviri ezize zikomawo nga zaali wedda edda omuntu yasalanga enviri ku mutwe zonna n'azimalako kyalaganga nti yali either afiiriddwa oba yali ayina okunyolwa olw'ekyo eky'okuviirwako abantu be naye ng'ate era ensangi zino tuze tulaba ng'omulembe gw'okusala enviri zonna okuzimalawo oba tuwandiise akabumba wano nno ate nga musono bw'oba ng'oyagala okufaananako ow'enjawulo tugeze ng'omuyimbi oba munnakatemba oba omuntu yenna nga yandiyagadde okubeera ng'afaanana ow'enjawulo asobola okubeera ng'enviri ezo zonna azimalako n'olw'ensonga eyo nakyo kyava dda ate era nga kikomyewo nga musono ogusinza okubeera ng'ettanira Semiga liar She make me fire like leaves in a hot home yeah. Semiga liar me love Tugenda kubera nga tukulaga enviri za dreadlocks Oyinza zifuulamu otya ekintu ekirala okulabika obulungi Era nga gwe yakatweyungako Tugenda kubera nga tutandikira mu saluni yaffe ey'olunaku olwaleero Baleke tobalaga etama tetulina tobalaga wala tamana go chest you be sensing olumula Nenge bibi byonna tetunagenda nnyo ku mulamwa gw'olunaku olwaleero Omuntu ng'agenze mu saluuni nga tannasala obanga tebannamusala nviiri obanga tebannamusiba nviiri biki wammanga by'ayina okubeera ng'agendera kennyo Bw'oba otuuse mu saluuni ng'oli mwami oba ng'oli mukyala nga bagenda okusala basooka ne bakuteekako kye bayita a cloth oba akagoye akeeru ak'omu bulago okusobola okubeera nga machine tekukoona ku mubiri olwo ne bamaliriza bakuzaako akagoye ak'okungulu akabikkako era nga bw'ogenda okulaba client waffe kayinza okuba mu kala yonna gy'oyagala N'oluvannyuma bakozesa brushes oba machines ezikusala nga ziri stylized oba okusobola okuzinnyika okutta obutu obwo oba endwadde ziyinza okubeera nga zikugendamu Kati olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tufuula a dreadlocks zaffe wabula nga tuzifuulamu fashion endala oba ekintu ekirala kyonna Ono nga ye customer waffe agenda kubeera atubuulira ayagala kumuteeka mu face ya muntu byonna byonna ogenda kubeera ng'obiraba emitendera ki gye bagenda okuyitamu
in a yoga gijin, send me a freeze. Monta muri da muri, mana we konkuba. We baleke, to balaga, etamate turina, to baluga. Meno wala tamana go chess, you missing single, umola makonda, koseka yen kokola. Your body body. Amanya nze Sami, Mayanja, nenga amanya. Kesingo kuzisaba mikwano jange nga abantu gye bamanyi nze Same de Baba enzo kumpita mu Luganda Same Kinyozi kyona kyoboyagadde kiba kikwangu yi naye nga nze Same de Baba Instagram Facebook ononya bulungi Same liri SAWMY. On my body, girl, I wanna see your face. Girl, I wanna touch your body. Girl, I wanna run your race. I want your body, you my body. Your body, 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 on my body. Body, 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 on my body. Chintu chine chemvili na chita andika kati miaka ebiri. Nenga, we na chita andiki ranga wumanyi chintu kutandika chita andike. Ngate marimu vena line gombo kola. Kati ngokusala ekintu bwe kityo tekyambeerera kuba kyangu si tomalaga veri n'okikola okiwamuko ka time naye kasitoba ng'ekintu okyagala okifuna ate oba osobola okikola. Nafuna idea eno ku baana ba street, abaana ababeera ku street abasiga ebifaananyi oyinza osanga asinze ekifaananyi kya Bobby, ekya Museveni, ekya Presidenti. Kati nga nze musomero nakola nga art. Naye ate art we natuuka ne ndabanga emirimu gye nkola. Art oli gwe nasoma talina oba nandigambe we mufuniramu. Naye ate ne ngamba ku art wange gwe nasoma nsobola omukola ki omukozesa wano mu saluuni. Ne mba nga nsobola osala ebifaananyi, ekifaananyi ky'omuntu, nsobola okutunula face yo ne ngisala mu mutwe gw'omuntu nga waba akyagadde. Kati weringa we najjamu idea eyo kubanga nsobola ogikozesa wano wala tamana go chess you missing single mola bakonda koseka yenkokola your body body electrifying baby you the blood bank yenze Dracula. Me action is you fresh and clean like you come from a magazine. Girl, you give me energy. Girl, I wanna see your face. Girl, I wanna touch your body. Girl, I wanna run your race. I want your body on my body. Girl, I wanna see your face. Girl, I wanna touch your body. Girl, I wanna run your. Atsita ironge no. Omuntu eyandigikoze okusokera ddala bayimbi. Abayimbi mulimu abayimbi bemmanyi nga ye asobola okugikola, mulimu abayimbi nga tasobola kugikola. Kati ng'omuyimbi Chosen asobola okusala ekintu nga bwe kityo. Kati omuyimbi nga Misa Kisemakula tasobola kusala ekintu bwe kityo. Omuyimbi nga Walukagga tebasobola kusala bintu bwe bityo. Hairstyle ze basala oba ekika ky'enviiri kye basala kirala nnyo ku bino. Kati bino nga Fik Famayika asobola okusala ekintu nga bwe kityo ne waba tasaze bwe kityo naye waliwo design endala z'abasobola okukola ki okusalasalamu ekitasoboka ate ku muntu mungo wa office. Nange kenyini noba naawe n'ogenda n'osaba omulimu okusaba omulimu nosanga gw'ogenda okugusaba asaze ekintu bwe kityo oyinza okutyamu n'ogamba kirabika wano wendi si watuufu. I want your body on my body. Girl, I wanna see your face. Girl, I wanna touch your body. Girl, I wanna run your race. I want your body on my body. Yeah. Shima, girl of the season, yeah, she a teaser. Miss Independence, she got the perfect vision. Shima nutrition, la vegetation, put you on rotation, yeah, you amazing. Atina dala kati abakyala. Omukyala mulimu era abakyala abakisobola okukisala. Mulimu abakyala nga Nina Rose asobola okukisala. Mulimu abawala bano banyonyole ntya kambayite basire queen nga ekyo enjogera ennaku zino abo basobola naye nga sire queen oyo akola wa oba abeera wa asiba mu bantu ki kwe kusinziira ne nkugamba kino tukikole kino kireke abantu bajja kuwa kitiibwa. I want your body on my body. Girl, I wanna see your face. Girl, I wanna touch your body. Girl, I wanna run your race. I want your body on my body. Your body,
body, body, body, oh my body, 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 oh my body. Your body, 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 oh my body, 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 oh my body. Your body, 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 oh my body, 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 oh my body. Your body, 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 oh my body, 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 oh my body. Enviiri zino ebiseera ebisinga nsinziirira ku muntu nga bw'olabika, feesi yo nga bw'erabikamu, n'emba zino ku sayidi engeri gye wewakulamu, kwensinziira ne ngamba kino kijja kunyumira oba omuntu asobola okujja n'ekifaananyi kye n'agamba njagala kusala enviiri weeziti, naye ne nkutunula nga tezijja kunyumira ate ne nkulaga ezinaakunyumira. Kati bwe nkusala ezo ezinaakunyumira nga zikunnyonnyodde, of course oba olina ennyuma kati ate abalala nga ajja n'ekikye ne mubaawo mukaayana naye era n'okikola ye n'akisiima naye ng'olaba si kiyandikoze. Amina minati wayogal wayodomidati amina amina minati nkusoya mukwano nyumiza majani amina amina minati amigala wayodomidati amina. Nga bakyagenda mu maaso n'okubeera nga bamuyooyoota, ngenda kukusaba tuwummulemu bwe tunamala okuwummulamu, n'oluvannyuma tujja kubeera nga tukomawo.